tukyagenda maaso n'okujjukanya amannya ga Allah subhanahu wa ta'ala g'ekitiibwa nga bulijjo tulaba Allah atugamba nti walillahi al-asmaa'ul husna fad'uuhu biha. Allah alina amannya amalungi, muba mumusaba mumusabe nga mukozesa amannya ge ag'ekitiibwa. Era omuntu yenna agaana okusaba Allah subhanahu wa ta'ala aba akoze ensobi nnene nnyo era musango. Oba tusaba Allah tusabaani kitegeeza waliwo amakubo amalala g'oyitamu omusango gwonna gumula. So Allah tugamba nti fad'uuhu biha, kube nga musaba nga mukozesa amannya ago. Kigambo fad'uuhu biha kitegeeza ekyokubiri, live by those names, muwangaale n'amannya ago mu bulamu bwammwe. Wabanga Allah Rahman musaasizi naawe osobola okubeera omusaasizi. Wabanga Allah Ghafuur musonyiyi naawe osobola okusonyiwa abakusobya. Wabanga Allah Aliim mumanyi naawe osobolwa okunoonya okumanya ebikwatagana ku ddiini yo. Ebiseera ebisinga amannya ga Allah subhanahu wa ta'ala tugalaba bulabi naye nga gagenda kutufuukira ensonga kunaku lumu. Ekyokugamba nti fad'uuhu biha, muwangaale nako mu bulamu bwammwe. Kigambo daa kitegeeza kukoowa elugati al-arabiyya. Ekigambo daa olulimi Luwarabu oluusi kisobola okutegeeza okuleka, singa ku alifu gye batadde ku nkomerero. Daa yaleka, daa yakoowoola. So Allah agamba nti fad'uuhu biha, mukoowole Allah nga mukozesa amannya ago. Bimaana mubeere mu bulamu bwammwe nga mulimu ebitendo by'amannya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah wabanga gamu kumanya ge Shakur yebaza, lwaki kyetukugaana okwebaza? Man la yashkuru nnaasa la yashkuru Allah. Omuntu ateebaza bantu yebaza nti Allah subhanahu wa ta'ala. N'olwensonga amannya galina amakulu mangi, singa tugateeka mu bulamu bwaffe ojja kulaba nga butuukirira ddala. Olunaku lwaleero insha Allah tugenda kwejjukanya erinnya lya Allah Al-Malik. Al-Malik kitegeeza Allah yalina obwannannyini, yalina obufuzi, yalina obuyinza. Omuntu osobola okubeera nannyini naye nga tolina buyinza. Osobola okuba nga olina ettaka lyo naye nga linamu obuyinza ye Allah subhanahu wa ta'ala. Amagulu go n'amaaso go, emikono gyo, obulimi bwo, okulyawo n'obulamu bwo, obulaba nti buli bubwo naye buli mikono gyani. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu bidhalika umirtu. So bagambe okusaala kwange, okufa kwange, obulamu bwange lillahi, yani bi Allah subhanahu wa ta'ala. Erinnya eryo lyerabika mu suratul Hashr aya 3. Allah tugamba nti huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamun al-muhaymin al-azizul jabbar al-mutakabbir. Ibyo byalabika manya yali yasooka nalyo ng'amenya amannya ago, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik. Tugenda kulaba ne mu hadithi z'omubaka Muhammad sallama ebintu byayolekebwa omubaka Muhammad sallama bwe yalinga ayimiridde mu swala y'okusaala yagamba nti wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ardi hanifan wama ana min al-mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana min al-muslimin allahumma anta al-malik. Mbaka sallallahu alaihi wa sallam anasema ayu Allah tabaka la ilaha illa anta rabbi wa ana abduka nas. Sura ni sura gani? Al-Malik ni manya ga Allah jitiwa bi Muhammad Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nokuli sura mbaka sallallahu alaihi yanzilu Allah ta'ala ila samai dunya kulla layla. Allah ni chiro tufanye ngechi jakam buli kiro Allah kakubeyo kusirekera mubanga buli kiro Allah ka nesawa meka sawa yo mwenda 10 n'emu samu yanze kululai kimwe n'okusatu kyekiro abamanyi barasawa nana munda Allah kabuli namu ngabantu webase Allah n'agamba nti ana al-malik abange nze kabaka nze nani nze alina obusobozi
nze nannyini mulimu atagulina, ayagala sente nze nzirina, ayagala abaana akalina, ayagala okumuwonya omulwadde nzirina, kuba nze ani Malik, nze kabaka, nze nannyini, nze nsalawo. N'agamba nti man dha alladhi yad'uni fastajibu lahu, ani mumwasaba mwatebase. Era abamanyi abamu batugamba okusoma hadithi, walaw ya'lamuna ma fil atama as-subh la tawhuma walaw habba. Singa abantu bamanyi obulungi obuli mu kuyimunkako ebiro n'okusaala n'okusaba Allah, bamugamba ensonga zo n'okusala eswala ya subuhi mu jamaa, singa abantu bamanyi obulungi obulimu la tawhuma bihabba walaw bihabba, baali badde bagenda okusaala eswala ezo wadde babawalula buwaluzi bwa mpaka, oba wadde bajja beewalula bwewaluzi ku ttaka olw'obukulu bwa subuhi n'obukulu bw'okusaala ekirabo ekitiibwa. So Allah kabaka ali waggulu abuuza ani asaba muwe, ani agala omulimu, ani agala Allah okusaasira, ani agala Allah abaana be babeere bulungi mu nsi, ani agala Allah abeere nga muwa kino na kino na kino, ani asaba ekyokulya kino, ani asaba ekyokunywa, ani asaba abaana abalongoofu, ani asaba omukyalo omulongoofu. Wallahi Allah ekikiraga nti alina omukwano buli kiro kulukagayo. Era singa abantu bamanyi obulungi obubirimu baali badde bagenda bakukuba ekiro ekyo wadde babeera bukakase bukase. So obumu ku bujulizi obulaga nti omubaka Muhammad sallama omubaka Muhammad sallama naye yaleeta obujulizi obulaga nti Allah subhanahu wa ta'ala yennyini al-Malik. Twagala tulabe min lazim ismi al-Malik nafaazu amrihi ebimu biraga nti Allah subhanahu wa ta'ala ye kabaka, bwe kuba nti ateeka ebiragiro bye kukola. Omuntu osobola okulagira naye nagateeka mu nkola, wallahi, naye Allah subhanahu wa ta'ala ebiragiro bye oyagala tayagala birina okukolebwa kuteekebwa mu nkola. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti wala yasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Tusobola kwagala okujjako nga Allah subhanahu wa ta'ala amaze kola ki kwagala. Lahu lkhalqu wal amru, Allah kugamba nti nze nina obutonzi, nze natonda buli kimulaba, era nze nina ekiragiro ekisembayo. Naye bw'oyagala okutya omulwadde abeerewo nga Allah tayagala kitagibwa obusiraamu kisoboka. So lahu lkhalqu wal amru, nina niyongera okukukumya n'okutuwa essuubi mu Allah nti ebigambo embeera ekalubye. Lahu lkhalqu wal amru, Allah yalina ekiragiro ekisembayo, bajja kukifumbira mu ajja kukyusa obwavu obunnuma, ajja kukyusa omulimu gusirina, ajja kukyusa abaana bano babadde aboomufu abalongoozi, kubanga yalina ekiragiro ekikola ki singa tunagezaako okumusaba. So omuntu asobola okubeera kabaka naye nga amulwalaisanafiradde tasobola kusalawo. Olunaku olwaleero tulina bakabaka, tulina ab'ebitiibwa, tulina ab'obuliiza, naye mulimu bye batasobola kusalawo baali baako bakoma. Ebiragiro byabwe bikola n'ebinawe bikola ki bikoma. Era mulaba netwala ono mu COVID ebiragiro bikola naye nga waliwo ebikola ki bikoma. Naye ku Allah subhanahu wa ta'ala ekiragiro kiba kiragiro, akkiriza mu kukkiriza omuntu n'akola ensobi n'amuwulumisa yadde abatayagala kumukozesa olwabulakola. So mulimu ku byafaayo okusomesebwa mu hadith al-Qudus, Allah mu hadith al-Qudus yagamba nti ana malikul muluk, nze kabaka w'abakabaka bonna, nze pulezidenti w'abapulezidensi bonna, nze kiyamani w'abakiyamani bonna, waggulu wange tewali kintu kirala kyonna. So ana malikul muluk wa muluk wa malikul muluk qulubul muluk biyadi, emikono gy'abakabaka, emikono gy'abobuyinza bonna, emikono gy'aba-DPC, emitima gy'aba-DPC, emitima gy'abobuyinza, emitima gy'abajulizi b'amagye, emitima gy'abamaani, emitima gy'Amerika, emitima gya buli omu gw'owulira nti w'amaanyi. Allah agamba biyadi, nze girina mu mukono gwange. Emitima gy'ababoosi abakuwa emirimu, Allah yagirina mu mukono gwe. Wa inna al-ibada idha ata'uni hawaltu quluba mulukihim alayhi. Singa abantu banagezaako okumwondera, nja kukyusa emitima gy'abakulembeze baabwe nga migongo ate nga misaasizi gye bali. Wa inna al-ibada idha asawni, naye ate obananjeemera hawaltu qulubahum alayhi bis-sakti wal-hikma.
mitima gyabwe gy'abakulembeze bamwe ojja kugifuula nga mukambwe gimu abakulembeze tebaagala kumanya bajja balukumbula bajja bateeka mu zibuloni bajja kubamalako ebintu bajja kulimisa ebintu bimwetaaga mulamu bwaffe obwa bulijjo nga sukaali sabbuuni amafuta n'ebintu ebirala singa munaagezaako okunjimira nja kuteeka mu mitima gyabwe obukambwe gyemuli ate tebasobola kubasaasira n'agamba nti fala tashghalu anfusakum bidu'aa'i al-qulub temumala budde kusabira abakulembeze bammwe mu bibi okusajja okusinga kufa okusajja okusinga kusalawo okusajja ogwo temumala budde wammwe okusabira abakulembeze bammwe mu bibi wabula wadobola ku luswala mubasabire baterere mubasabire balongoose faina solahahum bisolahum bwe banaalongoose nemujja kumaliro kati mumbeera eno omuntu yenna okutuusaako byakutuusizaako omuntu yenna okukolako tabula kukolezeeko luba luyitidde mu mikono gya Allah yalwadde lubeerewo era nga tunaba mukolako olutalo lw'amaanyi sooka okakasa nti Allah subhanahu wataala kikokiteze osabe Allah subhanahu wataala abire nga akikugirawo akalala tubeera tumanya la maliki haqiqatan illa Allah tewali kabaka tewali alina mwamanyiro omutuufu wannamaddala okujjakaani Allah subhanahu wataala abasinga obumanyi abamanyi batugamba la malika illa Allah haqiqiyya alladhi yamliku kulla shay'in khalqan wa tasarrufan wa masiratan ogambo kulina amakulu agomu oyo alina obuyinza ku bitonde byonna first number one khalq kubiteekawo oyo Allah subhanahu wataala yalina obuyinza kuteekawo ebitonde yatonda ebizi yatonda ente yatonda endiga yatonda abantu yatonda buli kimu ekirabo tewali kintu kyonna kirina bulamu ensi kuno okujjaku ngaazo obuyinza okukiteekawo yaluma wallahi niwolobera bakagezi mungi batya tebalisobola kuteekawo kitonde kirina bulamu era tekirinaba kubeerawo bakugezereko bikolera ku masanyalaze era egaggwamu nga bikomaawo naye bwekolera ku masanyalaze Allah imdad akugabirira infacti n'amasanyalaze gennyini gye bakozesa Allah subhanahu wataala yambako okugabezaawo okugabirizawo kubanga nebakugamba nti agamu bagakola mu mpewo mpewo yeetolola nga amasanyalaze gakola agamu gavamu amafuta naye ateekawo amafuta tebateeka mu genereta nezikola amasanyalaze ate amazzi ago gatambula Allah subhanahu wataala geyatonda nga gayika bateeka zitabani zaabwe amazzi negayika ku tabani zitakuzika okwetoloola nemufuna amasanyalaze yabikola ebyo so wananyini obwenkomeredde n'obuyinza obwaddala eri Allah subhanahu wataala kubanga yalina obusobozi okutonda buli kyonna ekiriwo n'ekitala ekyo okutukubamu Allah subhanahu wataala yalina omukono okutuuka ku ddala lekirimu asibe soosi ekiva asibe amazzi agatambuza tabainzeabaaafuta amasanyalaze tekisoboka so halifal buli kyolaba kyonna ekiriwo newootuddawo tayizi n'emikizimbe kikirimu n'olugwe luyambako soosi ya Allah subhanahu wataala halifal ekyokubiri watasarrufan yalina n'enteekateeka yakyo kigenda okuwangaala mu nsi entambula yakyo kigenda kulya mmere ki kigenda kuma kiki kigenda kubeerawo kitya Allah atonda ente n'ebisolo ebirala ebimu birya muddo omuntu olya muddo sotasarrufan mwebimulina obulamu n'ebimu yabyawukamu okubeezaawo obulamu bwaffe enkoko zirya maize brand ate wesanga ente erya mikuta embwa erya muddo kubeerawo eryaki nyama namagumba engo empologoma tezirya muddo awamu nekyo nga ziwangalira mu middo ne tezirya muddo sotasarrufa okubeerawo kwekikwaso Allah subhanahu wataala bwatu yaziteekateeka yalina obuyinza obwo ekisembayo wamasiro Allah subhanahu wataala yalina enkomerero ya buli kimu yamanyi ebigenda okuggwera
yamanyi buli kintu kyonna bwekigenda okubeera n'engeri gyekigenda okutambula paka wekimaliriza. Era agamba nti ilaihi yurja'u amru kulluhu, buli nsonga yonna gyali ebizibwa. Allah yamanyi ffenna wetugenda okufiira. Hata tukanakugamba tukola tadiri nafsun madha taksibu ghadan, omuntu tomanyi nakyogenda kukola nakuwakikulaanizenda kati njagala ere ku makya neteteteeke ale ende mu nnimiro musanvu nveeyo ndeko ku kapiira kumive wapulaanirizedde obwongo bwo naye tomanyi kyogenda kukola kitya. Kitegeeza omuntu olina wookoma okumanya pulaani zo zirina Allah subhanahu wa ta'ala, wama tashauna illa yasha Allahu rabbul alamin. So omuntu oyingiza mu bulamu bwoti Allah yemanyi, oyongera okumutya n'okumutegeera, oyongera okufumiitiriza ku ntonda y'ebintu byebitondamu, oyongera okukusa obulamu bwo. So kugambye tekigaana mu kumuyita maliku, naye nga Allah subhanahu wa ta'ala yalina obuyinza obwenkomeredde mu nsonga yonna. Ekyaki tulina okuba nga tumanya min lawazimi lmalik istighnaahu ani lmakhluqat, ekimu ku biraga nti Allah ye kabaka yennyini, talina bwetaavu ebitonde byonna byeyatonda. yastaghni fi dhati wa sifati wa faali an kulli mawjud. Allah mu bwennyini bwe ne mu bikolwa bye waba agenda okubikola ne mu bitendo bye byalina, wallahi abirimu yekka yeetaaga kitonde kyonna. Abantu betaaga bantu bannaku okubeezaawo obulamu, si bwe kiri. Tosobola kutambula wabula era ojja kwetaaga muntu munno agenda okuyambako okutambula. Otya kati kiki kyako okateekamu amafuta osobola okukola ki kutambula. Amafuta ago googatunda, ojja kwegendamu omuntu atunda amafuta ogateekemu osobola okukola ki. So connection y'abantu bano gurupu eno wetabeerawo, gurupu eno ojja kukaluubirizibwa. Amasomero gatabeerewo ojja kukaluubirizibwa, amalwaliro gatabeerewo ojja kukaluubirizibwa. Amasomero galimu ani bantu ate amalwaliro ate ebintu ebirala. So omuntu yeetaaga omuntu okubeera mu bulamu bw'ensi. So nga Allah yastaghni an dhaalika, era agamba nti wamaa rabbuka bidhallamin abiid, talina muntu yonna yenna gw'alisobola kuba nti ali asaamaanyi. So inna Allaha ma'al mu'minin, Allah ali wamu n'abakkiriza, ali wamu n'abantu. Allah ali wamu n'abakkiriza okubanga yalina obuyinza okubataasa. Allah ali wamu n'abakkiriza kubanga Allah yabayamba, yabakuuma, yabawa ekkubo ettuufu. Ne Allah agamba nti wallahu ma'akum aynama kuntum, Allah wa huwa ma'akum aynama kuntum, wonna we muli Allah ali wamu nammwe amalala abalondoola. Kitegeeza eriiso lye lyetoolodde buli kintu kyonna ekiri mu nsi muno. La yakhfa alayhi khafiya, Allah agamba nti wali kintu kyonna ekisobola kubeera nga kimwekwekaku. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, tewali kakoola kava ku muti ne kagwa wansi okuggyako nga kimanyi. Wala habbatin fi dhulumaati lbarri walbahr, yadde empeke eri wansi mu ttaka oba eri wansi mu kizikiza mu nnyanja agimanyi. Ekitegeeza nti okumanya kwe ahaata bikulli shay'in ilma, yeetooloola buli kintu kyonna kyonna okukimanyi. Ensonga zonna ezifa mu state house azimanyi, ensonga zonna ezifa mu makaaga azimanyi, ensonga zonna ezifa ku bulamu ne desitine yo. Kitegeeza malikun alina obuyinza ku buli kintu kyonna kyetoolodde okumanya wekiri, wekitudde n'ekikomere gye kigenda okuggweera. Kitegeeza omuntu olina by'omanya naye nawe okola ki? Oli pulezidenti naye pulezidenti amanyi nawe embeera. Era ntujja tugamba pulezidenti jaawe muwulire otubulire bimuwambeera naawe oyo mutwale bwabeera nono mutwale wabeera nono mutwale wabeera. Kisobola tosobola okujjaku ng'akozesa tekinologi ow'ekiko ekyawakuba ebyokutresinga n'okozesa zi GPS kibiki of which Allah tabyetaaga. So malikun fi mulkihi, alina obwakabaka bwe mu bwakabaka bwe nga teyeetaaga kintu kyonna kuba nti kimuyambako. Ekyakituna okuba nga
ثم يأتي الإعزاز والإذلال والمن والإعطاء من الله خير كله. الله كسبت الله كوكاكاني الله كباكو بياكونا الله كباكو بياكوا يونبي سنجوري رمبغمت الله سبحانه وتعالى مذل أكاكانيا تقال الله معز مذل الله كوكاكانيا سبحانه وتعالى ويعطي يمنع الله سبحانه وتعالى ويأخذ يعطي أصبر كجابنا باكو يعقوب والله ما تبانج الله يمي يبجاكو نيه الله سينغا كجاكي كنو تجيران تجيز جيكو كومبا وبيرا مسيرا أنت فقط وبيرا مسيرا نيوا كجاكي كنو تجيران تجيز لبجاكو باجا كجاكي كنو تجيران تجيز لبجاكو أمان نويو بيرا كجاكي نو چاوا كجاكو nokole ebitasana okubanga Allah yakugyeko kyebakugyeko oba kifo kyawaggulu oba yakugyeko mwana oba yakugyeko kasente oba akuwangi oba yakugyeko magulu notandika okugamba nti Allah tanjagala anta min ahmaqi obeera muntu mutegeera kitono nnyo mu bantu abategeera era mu bumpi obeera wansi wa kutegeera kwa bisolo munasema kwa suluhu ورسولا الله سبحانه وتعالى الشر المطلق عنده لا يوجد تشيبي كتيمبو ملك الله تشيبيو الله تتوقع لزنا كوتشي الله تتوقع لزنا كوكابا الله تتوقع لزنا كوبومي الله تتوقع لزنا كوكيزibwa hatta nakugano kunyingira omuntu ayigiriza muntu munne nawanembeera muntu ayanguyiriza ku mulabiro Allah subhanahu wa ta'ala Allah akwagaliza munne hadithu mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewajibia inna Allah fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhihi Allah ni kuyamba omuntu ebbanga okuyamba nanga kuyamba munne so Allah mu'izzu mudhillu wa mudhillu mu'izzu Allah wajtiwa n'abaako wasuubira okukkakkanya Samwera ate era asobola okukkakkanya n'abaako wasuubira oba wosuubira okuba nti mukibuusa so Allah tasobola talina kibi kyakomeredde era abamu bagamba nti Allah agenki ekigambo ekyo ekibi brackets ekijjemu mu bwongo bwaffe abakkiriza Allah ekibi akigeza akiradde mu maaso go kirabika ng'ekibi naye ebirungi ebikirimu munda ebyekwese osobola okubimanya obeera omukkiriza so ekibiira inda Allah la yujadu mutlaqa singa kibi kyekiri ekiri fayino otwalibwadde nga Allah teyalikusonyiya amazaani naye natugala okugamba nti omuntu naafuna omusiba hatta shawuka n'eribalibwa okufumise Allah akusangulako amazaani gabemu ekyo kibeera kibi akuleetedde ekibi asobole okuwa ekirungi ate asobola okuleetera ekirungi n'akugirawo ekibi osobola okubeera n'omwana Allah n'akugerera n'akufaako n'ogamba nti Allah mubi Allah tanjagala Allah nkakkanyiza nga weyogera mu surati al-Fil nti ila akramahu omuntu wabeera Allah muwadde wana'amahu qala rabbi akramani ne wabeera mummi qala rabbi ahanani Allah nkakkanyiza nno singa omwana ono abaddewo Allah nkirabe nti nno mukujjako yali kutawaanyiza nnyo mu myaka gye 10 awo abadde ajja kulwala obulwadde obw'amaanyi ogenda kumusasanyizako sente nnyo ate tewalisobodde wali kwakuwaza tosobola kulengera kirungi kiri kyakujjiddewo wallahi singa omuntu amanyi ekirungi Allah kyagenda okumuleetera ng'amaze okumuleetera ekirungi ng'amaze okumuleetera ekibi omuntu ono wazuula ekirungi kiri asobola okuggwerera nga olaba kakando olw'omukwano n'akaaba n'amaziga olw'omukwano gwali eri Allah subhanahu wa ta'ala sobola kukuleetera kibi washarru al-mutlaq inda Allah nsotogamba nti Katonda yakola bubi natutako kino la yudhillu liyu'izz wayanfa wayanna liyu'ti Allah subhanahu wa ta'ala atugabira okusobola okuba nti njako mu hadithi ezimu batusomesa
batugamba nti inna hadhihi dunya daru iltiwa la daru istiwa. Eduniya eno gyemulaba nyumba ya kayiringito na kambuko, si nyumba ya museetu. Waliwo ogenda okuserengeta, waliwo ne lwogenda okukola ki okwambuka. N'abawarabu batambula ne bagamba nti ayyamu yawmaani, ennaku zirimu ebika bibiri, yawmun laka wa yawmun alayka. Olunaku olumu lulungi gy'oli, olulala lubi gy'oli. Sookera ku makya yaako Allah akuteredde gw'ozadde omwana kubatikidde makerere n'oli kukukata bweyagala. Olunaku si lumu abasobola okugenda nga gw'ogenda okuwasa olunaku nebuwo, naye waliwo olunaku lugenda okukera ku makya nga guwafeerirwa. Totandika kubuuza lwaki nze, luli lwaki tewabuuza nti lwaki nze nga Allah amukuwadde omwana, lwaki Allah amuwadde nti kyokka watuusa okumugjawo Allah lwaki nze nibajjako omwana guwakudde akyaliwo. So hikimatu baligha ebeeramu okugera kwa Allah okukiriza agimanya n'atali mukkiriza tasobola kugimanya. So alima amana alima wajahila amana. So yatugamba nti ennyumba ey'ensi nyumba ya kaserengeto na kwambuka, si nyumba ya museetwe. Wamanzilu tara la manzala fara, nyumba ya kukoowa, nyumba ya kigezo, nyumba ya kukulugunyizibwa, nyumba ya kukankanyizibwa, si nyumba ya masanyu ng'abamu bakirowooza. Faman arafaha lam yafrah bilaha, omuntu wakimanya tasobola kusanyuka nnyo kuggwamu olw'ekibizi ky'abeera afunye. N'avuma banne, n'ajereza, n'akakkanya, n'abanga abasigale tebalina magezi, tebaasoma, tebaagala kukola, tebalina mikisa, beetuddeko baalemera mu kyalo olw'okuba yafunye okulimu okw'effeeri. So ye wamukkiriza waafuna akalungi lam yafrah bilaha walam yahzan bishaqqa, tasobola nakunakuwalawo ekyo kiba kimutuuseeko. Nakuwala ki qaddara Allahu ma shaa fa'ala, oba bw'otyo Allah kiba kimutereddewo. Wallahi Allah nkwebaza, Allah nabigako yangezesa birira bitusomesa naye mukungezesa owetegadunia ate kintu kyeyampamu nzite kibatuuza. Wallahi kikubisaamu kiri ebintu bikumi. So sisobola kunakuwa olw'ekigezo Allah ky'atamenya, kubanga manyi shuwa bwini sawa zinagema yampamu yasa kikubisa mu kiri ebintu byemuka. Naye kati ono eyakipanga yali emabega waakyo nalowooza nti mumazi musulku mukkiriza ddala magero twali naye namugamba inna Allaha ya'khudhu Allah akujjako asobola okuwa wa yu'ti ya'khudhu, ate asobola okuwa n'abaako byakuma. Wallahi Allah abantu bangi mu gavumenti eyo yabawa, balina ssente, balina ebitiibwa, bagenda ebweru, naye yabamu mu busiraamu. Kyekimanyi nakyo kummibwa kwa maanyi nnyo. Allah subhanahu wa ta'ala yamma obusiraamu omusajja yali ow'ebbe mu Bakurayisi Abi Jahal, naye nga yaliwo obusiraamu nga laba kimu kigenda mu maaso. Abi Jahal n'agaana okukkiriza obusiraamu, n'abuwa omusajja eyali owa wansi Bilal bunu Rabah, omusajja omufirika wanene. Allah n'amuwa obusiraamu. Kati oli yamuwa ekitiibwa n'amuwa obusiraamu, ono yamuwa ekitiibwa n'amuwa obusiraamu. So ya'khudhu ebintu ebyo biri bibiri, talina kirungi, talina kibi, kyankomeredde Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah agamba nti kad ja'alaha Allahu dara balwa, Allah yakola ennyumba y'ensi nga nyumba ya bigezo, nyumba ya kugezesebwa. Ojjagera ku makya, wallahi omulimu bagobyeku bagambye yiika obuze ate nakoze undi yanjogere naye baterezaange ebijja ku bye wakoze. Okere ku makya obagezole akamotoka ko bakapikipikiko nga bakabbaluwa nyumba yakugezesebwa. Wajala al-akhirata dara, Allah n'afuula enkomerero nga nyumba yakusasuliramu birungi. Fajala balaa dunya al-akhirata sababa, Allah n'agira ebigezo byetufuna ku nsi nga mwagenda okuyisiriza okufuna ennyumba ey'enkomerero. Ebigezo bino byetufuna ku nsi n'okukaluubirizibwa z'ensonga Allah zagenda okusinzirako okukuwa ennyumba ey'enkomerero.
okuba tuteesiibiramu. Aba obulwadde bwakuba amala n'akubamu empeera okutuuka ku akawunti yo nga alhamdulillah kuliko akaliko. Allah neriba liggwanga likufumise Allah ng'akuwa empeera. So daawo baluwa eno ogezeseddwa oli mu bulumi naye okunyikiriza ebizibu bino ebikutuuseeko Allah abituusizaamu n'akuwamu ebiki ebirungi. So Allah subhanahu wa ta'ala bw'akola tayagala ngako tosobola gwe muntu wabuli tosobola kuzaala mwana we n'omwagaliza kizi. Allah atwagala okusinga ne bakadde baffe batwagala okusinga naffe wetweyagala okusinga n'omukwano gwo mukyala wo n'abaana b'ebintu bakwagala. Wallahi Allah akwagala kuba yakuwa ebintu byakuwa abantu abo bye bakwagalako nga tobisasulidde. Mukyala omwagalako bulungi Allah yakumuwa nga tabusasulidde. Omwami omwagalako ku ssente, omwagalako mahali, omwagalako figa, omwagalako magezi, ani yabimuwa? Allah yamala bisasulira nedda. So ekitegeeza ki yakwagala okusinga ate ffe wetweyagala naye ate ffe abantu bamusinga ate okusyemera kiruma walakina akthara nnasi la yu'minuun. Abantu basinga okukyeka tebakkiriza walakina akthara nnasi birabbihim wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuun. Tebakkiriza abasinga obungi Allah kujjako nga bamugattako ogamba ne weewunya omuntu awamu nekyo ga Allah gwasinga okwagala maadhalika yasinga okumujeemera. walaqad karramna bani aadama وحملناهم في البر والبحر رزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Twabuuliza omwana Adamu ne tuba nga twamusukkulumya ku kutonera ebikwasa okusukkulumya maadhalika omuntu yavaayo n'agamba nti thalithu thalatha akola wakusatu kuboneka ana rabbukum al-a'la. Omuntu mumwavu yagamba nze Katonda wammwe wawaggulu Firawuna. Kati abantu bikola biswaza. So ebigezo by'edduniya bino Allah abituwa n'ekigendera okutuwaamu enkomerero. Wajaala ataa al-akhirati bal wa dunya wallah. So byagenda okutuwa ku nkomerero ebigenda replacinga bino ebizibu twafuna ku nsinga tulabye. Faye akuzeeyo akagamba kakulu Allah akujjako asobola okukuba muganda we. Allah akujjako asobola okukola ki? Akagamba akuddayo mu bwongo bulino okategeere ojja kubeera n'okukkiriza. Naye balibba embuzi z'ekisibo kyonna ne bakimalawo nga tebaazigirwa kuba nti oli mugayaamu tobyeka kubaamu nakwerabikkira bonna. Ala bidhikirillahi tatma'innul qulub. Abange okujjukira Allah emitima gitebenkera. So ya'khudhu liyu'ti akujjako asobola okuwa. That's all. Era embeera yonna ebanga ezituuseeko gamba nti Allah yanzigyeko asobola okukola ki? Okumpa. Wa yu'ti liya'khudha ate asobola okukuwa n'akumpa. Wa yu'ti liya'khudha asobola okukuwa n'abaako byakujjako. Abo be bangi abo sijja kubawa byakugazirako. Musobola okugenda mubiboonyereza naabo amba musajja amuwa obugagga naye talina akisa talina njogera nafaana kubi ina sirimu ina omubiri tegufaanagika temubalaba obugagga yabumuwa naye yamuggyako ebitali. Idhan eryo kumanya nga Allah subhanahu wa ta'ala alimali. Kitwaka tubere nga twongera okutunulira nti ma ma'na al-mulk al-haqiqi. Obwakabaka obwannamaddala bwebuliwa. Obwakabaka obwannamaddala bwebuliwa. Obufuzi obwannamaddala eriko omuntu bwebuliwa. An tamlika nafsaka kwe kufuga omwoyo gwo. Awo nno wazze okufuga omutima gwo n'ogamba nti omutima ogwange nguwa ekitiibwa. Obwereere obwange tekugenda mu mukyala atali wange. An tamlika nafsaka. Era Omubaka sallallahu bwe yali afa yagamba nti abayo jihaadi eyo naffe y'obusaale ekyewedde kati wasirako ejihaadi enzibu simanyi munamalafa nayo ejihaadi okulwanyisa omutima gwo kigukola ki? Bannange awo naffe abawalimu naffe bamufuti naffe bakaazi jihaadu naffe ekyabuganye okwerekereza ne bagaa nti bakodde emitwalo 20 ebyo gy'abasiraamu tebatuwalire
n'ogibuuzanga ejihadu nafsi ogimanyi kisimyamu an tamlika nafsak okuuma omutima gwo okwefuga n'ogamba omukono gwange tegujja kukka gwa kitiibwa n'ogamba sijja kulyaza amaanyi awamu nekisobezanga n'ogamba sijja kwenda omukiro ekyo nga balya mwoyo mutuufu fa nfiirawo nobyekuuma wallahi kyamu si kyamu kati obwe bayita obwakabaka obwanga kibayita albufuula obuzira an tamlika nafsak min alshahawat wa min almaladhat wa min alharamat wa min kulli ma yurdi rabbuk buli kintu kyonna omutima gwo kyegwagala ebyobwagazi byabakyala ebyo ebifaananyi okusigala mu bikunta nga webasinga sukuli bagikowodde okuyimukako ekiro nogamba kansaleko awo weweefuga bwotyo anta bakwagumuzira era kusukirako ekofu nogamba nti gino emitwalo esatu sijjanibebanyimba bisimilakatwali abakozi bano bakoze omulimu gwabwe sente zaabwe weziri kambasasule omuwala ono mwanyina naye kamuleke sijja kumulika antikamulika awo wali obuzibu so mungamu erinnya lya Allah al-Malik naffe lituddira oli maliku wa mwoyo gwo ofuga omwoyo gwo ebigere byo bigenda Allah wakusuubira Allah watakusuubira toliiwo tosuubirwawo olulimi lwo lusuubirwa okufugibwa lwogere Allah byayagala lwewale ebintu Allah byatayagala olulimi olusobola okusoma ku Qur'an amatugo music taliimu atamlika nafsaka weefuga weerondoola hasibwa anfusakum qabla an mwebale munga Allah tanaba kubakola ki babala Yusuf alayhi salatu wassalam nabbi wakolimumajjulu nekyava ekyokusiirungi era akyali muto yagamba kitaawe yaloota endoovu namugamba taata inni raaitu 11 kawkaban washamsa walqamara raaitu sajidin muzeeyi ndabye emunyenye 12 ndabye omwezi ndabye n'enjula nanga munvunumira muzeeyi namugamba mwana wange la takususulu yakala ikuwatika nyamba togamba baganda mu kirolo kibalooze bajja kukolako ensaalo bajja kukolako fitina kubanga ekirolo kiwalose nina byekirabye ebiyinza okuba ebyomugaso gyolino naabifuuka bagala kufikira ab'obutawana taata wa Yusufu natandika okumusembeza nkuseddere awamu nekyo Yusufu teyabamwezi baawulira obulumi ku mitima gyabwe lwaki taata yasembeza nnyo Yusufu yagaana ngala katafunana alayo taata lwaki tukwesiga tugendako mu nnimiro mu kuyiga ne Yusufu tugenda kumukuma bulungi ini akafani yakola bwe antu mwana kubafira bana mwitya unagenda naye omusegere tulizo okulyanga mwebuzaabuziza kumuliko tofayo taata emuganda kujja kumukuma bulungi paka taata uyakona n'abawamunaabo bagenda naye kuyiga niire ensaalu eri yali tebalina bakubavaamu lwaki taata kasinga kwagala nnyo inna yusufa la habu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dhalalin mubin taata lwaki ayagala nnyo Yusufu akantu ako tekabavaamu era ebagenda naye nga bakwamusaa mwana nga bamusuula mukino Allah wajaat sayyaratu Allah akumeza bano abatambuze abajja baaba ku Yusufu ngaali wansi mu mazzi ya bushira hadha gulamu abange omulenzi muno nabasituka abajja omulenzi bamukutte bagenze naye omufunze wa kabaka mukyala wa Yusufu yegumbye omuwala omulenzi agala kukola n'ebikolwa bya bufumbo Yusufu ebintu byamukalulako n'abayira n'amunyamba esobola kola ebyo ne Allah agamba nti walaqad hammat bihi omukyala yali amaliridde okukozesa Yusufu ensobi wa hamma bihi ane Yusufu naye amaliridde genda mu kiro talina kyakukola ngalaba akondoozi lawula raa burhana rabbi singa teyalaba kawuliro kaatambuliriza bwa Allah singa Allah teyamuwa hidaya bulunga tokikola era agenda kukikola paka gyeryaggweera omukyala nga nkalamidde watakikole ngina kumusiba Yusufu n'agamba
السجن أحب إلي واجب السجن السجن كمنا بيعذرني سيبا كشينو أنا يوسف يفوق مويه كيفية تشارج يوسف عليه الصلاة والسلام يفوق مويه بوي ni Allah yambako okufuga omwoyo kati bwobera kukolya Allah kuyambako okufuga omwoyo walladina ataddawo zaada mudan atawa abo abanatya Allah kubanako okwerunganyi Allah ajja kubawa okumutya abawe n'obulungamu kati bwobera mukiswala bwobera mubalongoofu baako byewewala okukola so ne Yusufu alayhi salatu wasalamu Allah bwati wajja namukola ki namuyamalidde ayambiramu sobi ne okusasira kwa Allah yasobola okufuga omwoyo gwe n'asalawo ebirina byonna n'abita era Allah subhanahu wa taala n'abanga yamuwa hidaaya eyo lwolwensonga bakadde bange ab'ebitiibwa okufuga okwefuga emyoyo gyaffe tutagikozesa haramu buvunaanyizibwa bwaffe era erinnya Al-Malik liyingiramu embeera eno naawe oli kabaka wa mwoyo gwo oli kabaka w'amagulu gagenda wagatambulirawa oli kabaka wa bumigo oli kabaka wa bwerere bwo naddala kakubuka obwerere bwo omanyi webukoma nebutakoma omanyi bulungi olulimi lwo kyerulina okwogera atambulika nakusa okuba nti weefuga erinnya lya Allah subhanahu wa taala ekyo Al-Malik litegeeza olu Allah yasifuka ali waggulu ala istiwa ala al-arshi istawa Allah subhanahu wa ta'ala ala al-arshi istawa ali waggulu obuyinza bwonna yabulina biyadi obweggulu n'ensi obw'ebitonde ebiri waggulu n'ebiri mu nsi na buli kimu ekyo kyonna tukinyamidde bulungi naye nakumukkiriza obuvunaanyizibwa obuba nti weerondoola erinnya lino Al-Malik wonaaliyingiza mu bwongo obwo bwoti bwe tukusuubira okubeera omukkiriza la yajuuzu man tadaafa nahwa ghaniyyi dhahaba thuluthain omuntu yenna atintima omuntu yenna agonda omuntu yenna yenkakanya omuntu yenna avunama mu maaso g'omugagga yenna ekimu ekyokusaliza eddiini kyekiba kigenza anta indaka Al-Malik olina kabaka ye Allah subhanahu wa taala lwaki ovunnamira ekironde ekirala teri kitonde kikkirizibwa kuvunnamira ekitonde kinne waakyo tulaba oba bakuta kweyala oba bakuta kuba kuvunnama ku kyalo kuba kweyala kusimanyi ojja kunyambako mwekyo naye omuntu yenna kasita otintina waffe naffe hatta obusiraamu kyagambye n'okwaniriza abakozi babiri omubaka Muhammad sallama kaana yanha yalinga aziriza nnyo abantu okuyimirira ng'atuuse nga tulaba emikola bakabaka siwekize bano basajja bakubaanange batse ali ate bati otera okuderayo ogenda mukulu akoze ki yimirire kumwaniriza kireeta kivu Allah subhanahu wa taala yekka wetulina okugulumiza mumbeera eyo so kubanga olina kabaka kikyogenda okutya kun maa Allahi tara Allaha maa beera ne Allah ojja kulaba Allah nga ali naawe ojja kulaba nga olina amaani ojja kulaba nga oli muvumu ojja kulaba nga oli mumalirivu mu nsonga yonna kubanga omanyi anta mufiqun oli mumativu mu mutima gwo nti Allah subhanahu wa taala biyadihi mulk mukono gwe mumuli obwakabaka mukono gwe mumuli obuyinza obwenkomeredde ku mukamawo akyakugamba kwebikirira ku bukyala okubanga wona ebikirira ku mulimu tetukuwadde tokola nsobi tokola zambi kusanyusa muntu ng'onyizaani Allah subhanahu wa taala lwaki obeera wakuvunamira taata jjajja maama mushiriki waawe so
la yanbaghi lilmu'mini an yudilla nafsahu. Omukkiriza tagwanira kwekkakkanya. Lwaki weeyo antumul a'lamu mwabaki mwaba waggulu lwaki akutiisatiisa nti ejja kukugoma mulimu maniho zenna Allah wange oba ngoba ngongobala mukyamu fabillahi wa ni'ma ngoba fabillahi wa ni'ma ngenzi ayi Allah kusaba ontusize mwekizibu okwo ejja kulaba Allah byakola. So al-maliku an tara nafsaka ma'a Allah kulla waqtin mahim. Okulaba nga buli kaseera ssaawa abiri mukulire Allah kuba la yusalu amma yafaala yetabuziba byakola ate ffe tujja kubuzibwa. Gobeera mu ngabi beera teeka ebintu bye mu oda saala sola zo ttaano emitima gyabo mulaba nti bazimukijja kugonga bajja nakuyita ku nga tubakoze ki tubayise entabyo ojja kuziita ekimu ojja kukiyita kubakoze sajja ekintu kino akikuba atya lwaki kubanga kuline kabaka. So balikalaba nakuwabaniye mukama waffe tetugambye tunyome njagala tubyawo kuba Allah tulagira watiu Allah watiu rasula wa ulil amri minkum mukolere Allah mubaka we then nawe mulinako abalinako obuyinza tubawe ekitiibwa kyabwe kibasaani sikubati era ebyo baba basomesa tawhidi basomesa emiteeko gya ibaada mwenjiri jo mulimu alkhawfu tya waliwo khawfu na ibaada ne khawfu ashirik okutya ne khawfu tabii. Khawfu na ibaada ne khawfu tabii. Okutya okwa ibaada kwe kutya omuntu nti ajja kukutuusaako obulabe. Olina gamba ajja kukuloga ensinga etuuke awasikyata kuyitawo. Khawfu na ibaada ani alina okukiriza ani gwotisatanga ojja kundoga ensinga etuuke. Omusajja oyo tomuzanyirako asobola okuloga simanye ennyindo nedda mu mutwe simanye omukono negudda mu kifuba kale asobola okubikola naye bimashiatillah olw'okwagala kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Omukkiriza tatisibwatisibwa kuba alina amalimu tatisibwatisibwa mulogo tatisibwatisibwa mubbi tatisibwatisibwa mukumpani tatisibwatisibwa mubyanzamaani ejja kukutta. Omukkiriza ebintu babimugamba gamba nyatta yaani kulla yusibana illa ma kataba Allahu lana wa maulana. Bagambe tewali kijja kututuukako okujjako ekyo Allah kyeyatukola kiyatuwandika ye mukama waffe. Ate kuŋŋambye wenkugoba wano ku mulimu ogenda kulyawa nawe nkulabako miskini nakujja mu kyalo naye notandika okutiitima okutigumira ewenalikirira nina kukola ntya abamu ne batuuka mukwetuga. Omukkiriza weetuga olw'okuba mukazi yatuga. Omukkiriza osobola okwetuga olw'okuba omusajja akoleseewo. Omukkiriza osobola okwetuga olw'okuba akalimu kaweddewo boosi yakubidde essimu leetaano kiyange leetaano mmotoka yawe. Omukkiriza bibeerawo. Osobola okugenda okusamira, osobola okugenda okuloga, osobola okukola ensala ku munno. Almu'minu muwaffiq yabastajja lyerinnya lya Allah al-Malik kuba alina kabaka, alina ow'obuyinza, alina ali ku mutikko, alina atayiwa Allah subhanahu wa ta'ala. La yahtajuhu kullu faqir. Allah buli mwavu amwetaaga, buli mwavu yeetaagani Allah subhanahu wa ta'ala. Wayahumu alayhi kullu asir. Ate buli kintu kyonna ekizibu eri Allah kyangu. Allah buli mwavu yeetaagani Allah. Ate era buli kintu kyonna ekizibu eri Allah subhanahu wa ta'ala kyangu kanyoombo. Ye alaba kirabidde ekyabulimu yakugenda okukwera ebyo obunyobwa byabulijja abantu basobola okugenda ebweru n'empiza tebazirina mu pasipoti natutadde mu 11 abantu bakola zinijja yadde nga n'ekikumi tebakitaddeemu. So okukkiriza okwo nti tulina kabaka waggulu, tulina atulina entikko, tulina asobola okukusalirawo ekigambo kikulu nnyo. Tulina kiteeka mu mitima gyaffe tujja kuba tumaze okukkiriza ebintu bya Allah al-Malik nti alina obuyinza obulikomere buti. Ffe ebyokulabirako nga bisatu
tumalirize inshallah. Mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bamukubunya mu kibuga Makka, ne bamukola byonna ebitakola ebibi, ne bamugerera, ne bamusibirako ewaka boyikooti, ne bamutuusaako buli kikka kyakunyiizibwa kyonna, ne batuuka n'okuteeka obuyumbirango wayitira, ne bateekawo amaggwa, ne batuuka n'okumukuba amayinja, ebintu bye bamukola. Mukama yamugamba wabiseemuddema nabira bwebayo naye basenguka basenguka kiro ne musajja wa Abubakar radiyallahu anhu, abasajja babalinnya akagere bagenda paka mu nkuko eyitibwa Gaaru, ekibwa ekya Gaaru Hira, Gaaru Hira, barakallah, ate Gaaru Tawuri eriwo. Waliwo empaka enkuku gyeyafuniramu Abubakar nene enkuku gye beekwekamu. Gaaru Tawuri eriwo Gaaru Tawuri, Gaaru Hira, Gaaru Tawuri kama mwaka watabayizi inshallah bajja kutuyambamu enkuku gye beekwekamu bayitaba ate gyeyafuniramu obubaka tebeekakasa. Gaaru Hira gyeyakola ki? Gyeyekwekamu gyebafuniramu obubaka, yafuniramu obubaka ate gyeyekwekamu inshallah abayizi bajja kutuyambamu. Idhan mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeekwekamu naye bali mu bukasajja bajja babalinnya akagere babatuukako. Abubakar radiyallahu anhu alengera ebigere by'abasajja abo namugamba waayi tuwedde abasajja abo batutuuseeko. Wallahi omubaka sallam yalina siqa, yalina obukakafu, yalina essuubi, yalina obuvumu mu Allah tasobola kumuyiwa. Namugamba nti ababa wange gwa Abubakar maavanuuka bithnaini, olowooza ki ku babiri? Allahu thalithahuma, owokusatu baliweza mu Muhammad. إذ قال لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. ويغامبira muganda we munne swahibi munne banne totya Allah subhanahu wa ta'ala ali wamu nabo. Mulaba weyakiriza nti alina obuyinza obwenkomeredde ku bulamu bwekutaasa bajja kutuusaako obulamu kulla musibata illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Bagambe tewalajja kututuusaako obulabe, tewalajja kundoga, tewalajja kunjakuwaza, tewalajja kunziza mabega okujjako ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kyakola kiyampandiikako. Wallahi ngobera n'obukkiriza obwo obeera mu nsi owulira akawole kakufuwako akalungi osimu yo newebula qadara Allahu ma shaa fa'ala Allahumma astajirni fi musibati wa khulufni khayran minha. Noonyezaako bigaanye qadara Allahu ma shaa fa'ala yene kukyala oyigubete muki omukkiriza la yafa tatya era naye yali mukukunagamba golooza ki nga Allah yewokusatu. Allah mu kaseera ako n'aleeta enjiibwa n'ebikawo nabbu binazimba ku mumwa gw'embugu sajja bagenda okutuukawo nga bonna basanga tayinza kubanga nabbu yalibadde taliiwo alinagana amagigi ekyo balibadde bagaasa sajja ne batambula nga nebajumira. Ate nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abasajja webamuteega mu nnyumba ng'agenda okusenguka ekiro ekyo n'afuluma mu nnyumba nga bonna bebasa wallahi n'alekamu ali n'ayitawo n'akola n'enfuufu n'abakola ki wajjawo n'alakula obubiri ayigamba ekya nteeka ku mitima gyabwe tebalina kye surati Yasin ayisitandikawo bwezolubiri n'agenda nga bayirako enfuufu sajja n'amomba nagaginyonga obulabe efiqa ebyo abajja kuntaasa newaba musirikale bagyawo newabeera waliwo abaka. So okutya kwa ibaada kwe kutya omuntu okusaako obulabe ng'ate waliwo kabaka amma. Okutya okuli tabia kwe kw'obutonde omusozi egujjawo tabia tutyakwenga kubanga okusimba omusozi egujjawo sakumwami ndimuswala wallahi omusota oba sidda oba ekintu ekyokulabe okutya okwabulungi emundu wenkuga tuyinza kulina okutera ekikola ki okutya nga tukuvunaanga era mutukira ne Musa alayhi salatu wassalaamu Allah yamugamba nti wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asii tawakkau biha wa fiha waliya fiha ma'arib qala khudha ya Musa alqiha ya Musa فإذا هي حية
tasa kyeki kuli mukono gw'Musa nti mugo gwange olunze ensolo zange tulina ebirala byekunkolera gusuule n'agusula negufuuka omusota Musa n'atu Allah agamba nti fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa n'afunamu obudde bwabuto khudhaha bukwate Allah amala mugumya wala takutoti tujja kwezzaamu bukwate mulaba obukkiriza obwo Allah akugamba totya kati gwe Allah yakugamba abalabe munze mbalina mu mikono gwe tobatya nja bakukwatirako nesiga olutandika okugumira oba onoonya kubutu oba onoonya ennyumba oba onoonya mulimu oba onoonya mwana oba onoonya mukyalo oba onoonya musajja ilayi yulya walamu okulu ensonga ezo nze nzinako obunyumiza gwe faabuduhu Allah bwatikugamba gwe musinzi watawakkala alayhi onesigamireko oteekewo amaki amakubo oba olina kyoyagala ku Allah subhanahu wa ta'ala teekawo amaki amakubo Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'ataasibwa abalabe mu ngeri ez'enjawulo ne Nabbi Musa alayhi salatu wassalam mujjukira abasajja nga bamuli emabega bamuli biki ebyaddirira malikun kabaka Allah kabaka abasajja bagamba nti ya qala ashabu Musa inna lamudrakun Musa abasajja babisisinkanye qala la taqa temuti inna ma'iya rabbi sayahdin ndiwamuni Allah wange فألقى الله قدامتي موسى الله نامراجلا فضرب بعصاك الحجر وبعد ناظر النيانجا نبما مكتوب موسى الله نتاسا روكي زوجو تمانيت وقواليان kenjagala okupanga kumuzikana kwomula kikasigaza waliwo buli kintu kyonna ekiri ku nsi kuno kirina sababu kirina ensonga kwekiyimirira okubeerawo mu kintu kyonna niwange tutudde waliwo ensonga ezasooka okubeerawo then kino nekikola kikibeerawo olwo abaatuuza obukiiko amazzi tutayiro ensonga ku nsonga zino Allah nayisirizaamu nekikola kibeerawo kitegeeza kubanga oli wakwesiga Allah nti ye kabaka yatera okukumalira mu nsonga yonna teekawo amakubo mwage nokuyisiriza teweetulako kola noonya omukyala noonya omwami noonya omwana noonya ekyokulya Allah subhanahu wataala ajja kukola ki ajja omala omwesigamireko era abamanyi abamu batusobeza bakugamba nti teekawo ensonga ka an ijal al asbab كأنها كل شيء وفلان سنجي زونغا يبريشيمو وتوكل على الله فكأنها ليست بشيء وسكمل الله وجهك وتجيب kalima wageza gomu obo yagala okufuna kasente era mu nnimiro saawa ezensonga zotaddewo Allah mwagala okwisiriza okuwa akasente kabeere mu nsawo sere simala kugajja mu nsawo olina okubaako byosooka okukola zibaki ozituukako olina okwetikka omusemyo yensonga gyotaddewo okwangusa waggulu ku kalina bakuwa omutwalo gweggulu olina okutuuka kapikipiki osomba ebintu by'abantu ekujja wano bize wali bakuweyo ebbiri zensonga ezotaddewo sente zisobola okuddeekugire mu nsawo naye ensonga zino zeesigamireko nga ziringa buli kimu bibanga ziteekeko obudde buli mugumirize buli mukuwa obudde weyise kuvugirika kasitopa ebintu bikwate bulungi bikwate enkola beera musajja mwesigwa beera musajja mwesimbu beera musajja wakasima mu byokola ezo ka annaha kullu shay ozimalireko obudde ensonga ezo kugenda okuva akasente thumma tatawakkala ala Allah oluvannyuma wesigamira Allah ka annaha laysa bishay kibenga watali nansonga ziri obudde bwosolayo bwotuuka bino byonna bimazi bugenza okukola ki kusaala okuwali okuba kuzze wasijja kukotowala wesigamira ku Allah ng'olinga kitwala nti tewali na kirala kyonna kyokola naye bwe wolanidira ensonga ziri okuzifuula nti ze zigenda okutuusa ku buli kimu wallahi lan tuhaqiqa najja tojja kufuna buwanguzi si buli kubeerawo kwa nsonga nti ojja kufuna results si buli awasa nti azaala omwana naye ate nabbi wa Allah Isa alayhi salatu wassalam yalina kitaawe Allah
yawa Maryam omwana nga tewali ensonga ya musajja. Kitegeeza nti ensonga ziriko aziterako sitaamu zituukirire oba tezituukirira. Byokola byonna okubaako byonoonya okufuna, oba okola mulimu kufuna kasente, oba okola mulimu kukola ki, omulimu guno gwokola tegugeza tekukumalira obudde kubanga waliwo alina kuteekako sitaamu era gyebujjaokamukundu. Byokola bino byonna kusobola kumakyana tebimu. Era abali abasajja Saudi Arabia abategera okukkiriza, abategera okusiraamu nti Allah alina sitaamu ku buli nsonga. Eswala kasite efuuka agaana buli omu nga kyalika akivaamu. Naye ffe amalirize wano tulina ffe abamaofiisi katumalize kamyinti kika naye gazaala ebyemaze okukimu olwokuba nga tumanyi nti ensonga zetuteekawo zezigenda okutuusa ku byetwagala muno. Abavubuka bali basobola okubeera ewaka ne bamala emyaka 2 oba 3 wallahi nga tebalina mwana, naye nga bavubuka amaanyi mugalina. Oli omukyala yazaala nga tewali musajja, ekikwewuunyisa ekyo n'ebintu bingi bino nga bizze okubeerawo nga bizze bibeerawo ng'ensonga zibeerawo oba tezibeerawo nga Allah subhanahu wa ta'ala yeduhaqi anajja ateekawo sitaamu. So ensonga tuzitunuulire nga tuziteekako obudde buli kimu tukikola nga ekirina okukolebwa, naye bwe kituuka okwesigamira Allah tutwale ekibiri tebirinawo, tubumalireko obudde bwaffe tutwale biriga tebirinawo. Eduniya Allah agira okwayagala netwatalagana kyekimu ku byewuunyisa. Man kana yuridu ajila ajjalna lahu fiha ma nasha. Omuntu aba ayagala eduniya tugimuwa nga twagala. Waman arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha. Omuntu ayagala okukolerera ebyaddala n'atabeeramu bukumpanya, n'atabeeramu kweraga, n'atabeeramu biki, ulaika kana sa'yuhum kullan numiddu haula wa haula. So Allah awe duniya gwayagadde ne gwatakola ki gwatayagala. Yagiwa Qaruna. Qaruna yali mukiriza, Qaruna yali musajja mukafiri, naye Allah yamuwa duniya. Ate duniya n'agimma. Abasajja abaali abalongoofu ba Abu Hurayra baafa abamu tebalina kyamaanyi kyebalina. Ate asobola okugikuwa ensi n'akuwa n'afira. Abdurrahman Allah amuwa obugagga n'amuwa n'afira. Ate n'awa n'enfuma Abdurrahman obugagga n'amuwa n'afira. Nasaba bana ridwanullahi alayhim baali bayitirivu abalina ssente, abalina obugagga. Ila ekitulaga nti kolerera byokolerera ng'okimanyi nti eduniya giriko naye alina okuteekako sitaamu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ate wayagala gimu oba ayagala takukola kino tagiima. Era kye bayita okuzira okukolerera ekyo ekigenda okubeerawo oluvannyuma ekyolubeerera kye bayita obulungi okukolerera ekintu ekigenda okumalibwawo akantu akatono, okuŋŋaanya by'okuŋŋaanya mu nsi, n'okuŋŋaanya obukulembeze, n'okuŋŋaanya embaali, n'okuŋŋaanya ebimu kimu, n'okuŋŋaanya buli kimu. Naye ekizibu kye kirina kiri kimu, almautu yunhi kulla shay, okufa kumalawo buli kimu. Kasita ofabekapa kullu shay kabisa ekimu kikoze kiweddewo. Kati mbakubiriza nga nange seeseera mu linnya lya Allah likamali kyetuba tutyamu tumanye nti alina okuweereza kimu. Kole bye tukola naye nga Allah tumukuleereza, Allah nga tumulowoozaako first page, si kulowooza ku ye luvannyuma. Era tumanye nti tukolerere duniya naye tugibeeremu successful naye erina omulabe wano ku ttaano wano end of the ttaano wekufa yajja kusazamu yonna. So omugezi yakolerera akhira etagenda kusaanawo, n'akolera duniya omuyambeko okuba nti afuna akhira. Era yabeera mugezi nakusi naasi, yabeera omuntu omu ku bagezi abasingira ddala. Tusaba Allah atuyambeko okuba nga tuteeka mu nkola yonna byatulagira okuba nga tuteeka mu nkola. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا واجتنابه ويسر لنا